Ate musaza kochi polisi era kainejebuli ene chaiga abantu babiri ababulira ku kyalo bwenkende era sakona maganda Silvia ngabiri bano babulira ku kyalo kyebyenkende mugombe kyalo angira mu district era kai bwe bali ngabagenda e Tanzania okusubula ebyenyanja kigambi wanti na maganda Silvia na Alexon omuzi wa boda boda bali baina milioni 12 chokanga kwali ko milioni 5 ezali ezajamima nakayua omutuuze we kalangala esese nga kigambibwa nti ono neba n'abiri bali baita miwaze egy'enjawulo nga basuubula ebyennyanja e Tanzania okubiyingiza mu Uganda kigambibwa nti batuuka ku kyalo kye ky'ebyenkende bayingira awamu ku nnyumba etaategereka bulungi era ne babula ekyawaliza jamima okudduka ku poliisi eyo Rakai ne yeekubira enduulu olwo poliisi nayo n'ezambalya ku mugongo nga nswa n'egenda mu kifo ekyo n'eyoola ttaamale saako ni tata watakese ya chisache chokana uba abata dulva ni maluo kunu onyobujulizi nga tebula bikako Joshua kananula nga DPC weraka ya gambi nchyo Muyigo Gwabantu nabi kuchagenda maso nchyo kane jamima naka weyandiba daba yamba kukuhiga Gwabantu bano na ye kupolisi wadiba mkumira na ye ya duseo nga watu obujulizi obusingo obunji ya achabu ina Gwabantu bano ababili chokana agandi polisi yekulabu tawiru ukulaba nga bano onya elaba tukire dala kunsibuko y'ensonga zino zonna wabula waliwo ebigambibwa nti bandibanga abantu bana babiri baaliibwa oluvannyuma lw'okuyingira mu bifo ebitategereka bulungi nti ate jamima n'awulira nga babolooga nnyo ekyamuleetera okutya nga agamba nti ebitundu bye birimu abasezi kula CBS FM radio obujjajja nze Sese Kimpirwazi Rakai Kochi Tokudayo musaza buddu abakulembeze n'abatuuze mu bitundu ebyagatibwa ku kibuga Masaka bakukuluma olw'abakulu ku lukiiko lwa Masaka State Council okubalekerera ku nsonga y'ebibasoomooza omusasi waffe Tomusange Kayinja kakuwa ebisingawo abakulembeze n'abatuuze mu kidda mu kitengeesa n'ebitundu ebirala ebyagatibwa ku Masaka City bali mu kutolotooma olw'okubayita aba City naye nga tebalina kibalabako wadde okuwulira nti ddala bali mu City Sentebe wa kitengesero siwanu mwanji kudra agamye nti basubizibwa abakulira ekibuga Masaka tibajjanga kuyola kasasiro ne basaba abantu kasasiro bamukunganyize mu bifo aba Masaka City Council banasobola okumujja bamutwale nti kyokka tebamutwalanga kibavudde basalawo okwekola mu bulungi bwansi bo bamweyolere n'agamba nti kimu kyokka kye batandise okuwulira nti bali mu City gy'emisolo eminene ate mingi gye bajja okubasoloozaamu n'okugala amaduuka agatannawa layisinsi n'emisolo egy'amayumba Tuwali nteekateeka yonna twadula byekuwa de design yonna eraga ntuli mu City okujjako okujja tutulugunya ku musolo ne batongeza omusolo ne bakola ki betwakoma okulabako ebyo naye wadde n'ebitala gavumenti byagaba gavumenti by'okukkubo subira nkuwadde n'akamu mu kitengeesa ekkubo lya feeriisi byamaguzi bingi nnyo ennaanaasi ebyamasannyalaze enfuufu abantu baduka gasiba maggale Mwesi usaba State Council etufeeko erage dadda nti twagenda mu kibuga nga bannakitengeesa naye tumekuwulira buwulizi kigambo nti kitengeesa muli mu City na kutugala amaduuka awamu n'okutwongeza layisinsi buli ddakiika CBS tesobodde kufuna meeya wa Masaka okutangaaza ku kwemulugunya kw'abakulembeze n'abatuuze wabula CBS weyogeddeko n'omukungu omu mu ofiisi ya City Clerk wa Masaka kyokka ng'asabye obutamwasanguza agambye nti Masaka City mu bigambo weeri naye teweebwanga nsimbi ng'ensimbi gavumenti z'ewa Masaka zezo zeyawanga ekibuga Masaka nga kikyali ku mutendera gwa munisipalite n'agamba nti emirimu mingi gikyalemye okutuukirizibwa olw'obusente obutono ekibuga bwe kifuna wabula bano abagumizza nti embeera ejja kutereera Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City Ate musaza singo abatuuze bukuya mu district ye Kasanda bakukulumidde government ya kuno olw'okubasuubiza okukola oluguudo oluva emyanzi ne luyite Kasanda ne lugguka ebukuya kakana emyaka 20 nga bakoma kuwulira nti oluguudo tujja kulukola naye nga mpaawo kirukolebwako Bannakasanda bano abakulembeddwamu Galabuzi Chalisi bategeezezza nti embeera y'oluguudo luno gye lulimu mbi ddala nga kibaviiriddeko okufiirizibwa olw'ebyo bye balima bye babadondolako olw'amakuba amabi.
atabu ovoe mianzo kudene wafutulinga government yenu yotuwela vila oba umuchise wafachikira tatuchikiri devulunji tola kutusayo nsongeyo nti ekubo mianzi chivogalia itagiso kubo okusobola kutumbula embera z'abantu bavuli ya waise kubo embera z'abantu n'ebitundu bikulaakulana ebirime byabwe bibalimanga bannabukuya okuba nti eno tuli balimi ebbeeyi ebeera wansi olw'okuba nti abasuubuzi bajja nga bayita mu makubo amabi ne basobola okusobanga omusuubuzi wansi omulimi ye wansi bamudondola budondozi so gavumenti tugisaba n'abakulembeze batawuni kansu n'aba disitulikiti beegatiremu n'ababaka abakola disitulikiti ye Kasandaba ekyo bakifuule omulamu omukulu ogutasaana kubuusibwa maaso bagitenge tulimu eyo 2022. Ate mu ssaza Kyaddondo kitegeezeddwa nti enteekateeka ez'okugatta abayisiraamu mu Uganda nti zitambula bukwakku ngeri olukungaana mu zanganda nti mwe bagenda okuyita okutereeza obuyisiraamu lugenda kukubibwa ku nkomerero y'omwezi guno. Eyali nnyini ntebe wa West Buganda Muslim Region mu Uganda Muslim Swim Council era nga yavunaanyizibwa ku kukunga abayisiraamu Hussein Matovu agambye nti olukungaana luno lwayise mu zanganda lugenda kubeera mu kisaawe Kololo nga 26 omwezi guno era n'ategeeza nti subira te president yo ilikaguta Museveni tibu habulwa yanabo omugenyo wenja ulo Hussein Matovu agambye nti ebitongole by'ebyokwerinda byonna saako parliament ya Uganda baba tegezeza ku nsonga eno yebaliko okulaba nga bateme empenda n'okusaliramu amagezi okutereeza obusiraamu lwa batambulenga bali omuntu omu na sababu n'abayisiraamu okujja nejuma nga we bajjo kugisalira. Tusaba abasiraamu mwenna gye muli mukungaane mu meeting eyo ijuma tugenda gisaliraawo nga tuteme empenda obusiraamu bwa Uganda tubutereezeza tutya. Bulimu enjego nyingi nnyo eyajja mu busiraamu ne tusaba Allah tukwatireko tusobole okugitereeza. Kubanga mumanyi Uganda Muslim Supreme Council eyina ebizibu bingi nnyo ate tugezezaako okulaba nga tugitereeza naye eddagala litubuze. N'olw'ensonga eyo kyetubadde tuyita abantu mwenna gye muli mujje twegatte ku lunaku z'omwezi nga 26 ogw'omunana 2022 kisaawe Kololo tutemeremo wamu empenda okulaba nga tutereeza tuzza obujja obusiraamu bwa Uganda yonna okutwalize wamu. Musaza Maokota ab'ebyobulamu mu district y'MPG batandise okwagazisa abazadde b'abaana abagenze mu luwummula okutwala abaana baabwe ku malwaliro babageme obulwadde lumiima mawuggwe. Omusasi waffe Serugo Patrick yalina ebisingawo. Abakulira ebyobulamu mu district y'MPG bategeezezza nti ky'obasazeewo okukikola nga batalaga ebyalo n'okuyisa obubaka mu bakulembeze b'ebitundu. Akulira ebyobulamu disitulikiti y'Empigi omusawo Nanozi Margaret ajukiza abazadde nti ekyo kigendereddwa kutaasa bulamu bw'abaana n'asaba abazadde mu byalo by'Empigi abatalina budde bwerekera abaana kugenda ku malwaliro kubagema nti babawandiikira obupapula abaana babulageyo ku malwaliro nga abazadde bawa abasawo olukusa okugema abaana abo. Gavumenti yatandika okugema abaana abali wakati w'emyaka 12 okutuuka 17 ekirwadde kya COVID-19 naye nga okugema kwa kyeyagalire ng'omuzadde alina kusooka kuwa abasawo olukusa. Mu ngeri y'emu omusawo Nanozi Margaret akuwodde bannampigi abatannaba kwegemesa abo bye baagemako omulundi ogumu n'abeetaaga ddoozi ey'ennyongereza nga baakoma kubagema emyezi nga mukaaga emabega tibagende ku malwaliro ga gavumenti eddagala ery'ekika kya Johnson and Johnson gye liri mu bungi. Tubakubiriza nti baleta abaana abali wakati w'emyaka 12-17 bajje bagemebwe babawe olukusa kubanga abo babazadde balina okusooka okubasikiriza bagemebwa COVID eddagala tukyalirina bajje bajjumbire okugema. Era abo abali waggulu w'emyaka 18 abo tubakubiriza bukubiriza okugenda ku malwaliro gonna we tugemera basobole okufuna okugemesebwa kwa COVID. Busa aba bafunako nga bayiseewo emyezi 6 bajje bafune busa teni n'abatandika obutandisi n'abalindiriza okufuna ddoozi ery'okubiri. Kula CBS nze Patrick Serugo. Ate musaza Busiro, sente za gavumenti ezimala gasindikibwa okukulaakulanya abantu nga tebasomeseddwa zitabudde nnyini ntebe oweerose ey'okusatu mu division ba mu kibuga Ntebe Richard Ssekyondo era ayagala enkola eno edibizibwe. Richard Ssekyondo okutabuka kizzeewo oluvannyuma lw'obutafuna bibala mu pulojekiti za gavumenti nga ey'abavubuka wamu n'ey'abakyala ssaako ey'ebyemyoga n'endala ezaasooka nga zaakoma ku abo abaazifuna mu kusooka era ono asinzidde ku kitebe kya division B.H.W.F. ng'akwasa abavubuka bataano ebikozesebwa mu mirimu egiwedde okubasomesa n'ataakaka ku nsonga eno.
Government chini cha ino kutereze chisoka. Buli program je ino kuleta. Tu ina kusoka kola consultation zo kuvira dala kubiaro. Planning yebele bottom up, ereme kubira up bottom. Ntibale batu ula waguro yomu cabinet, neba designing programs, nenga tebatege day. Bizibu chebi inzo zikuwa ku ground. Nafe netuze kanga buwe kanzi wano, nga bazirese, nenga tetufunye mukisaguwa vila ozo vya fe. Ngatenga feba managers wansi ku ground, fabali mu local government. For example, amagombolola ejimu ku mirimu gyaffe kugoba bwavu so tuliki nyonyo Entebe division ibange ita munteekateeka y'okukyusa endowooza y'emirimu egy'okukola baatandikawo enkola ey'okubangula bavubuka okumala emyezi 8 nga bakasomesa abasukka 30 nga kansala w'ekigungu John Ndugga ye mukwanaganya wa project eno era agamba nti enkola eno eraze enjawulo ku programu za gavumenti era bagenda kugyongeramu amaanyi Njawulo eri mu programu eno nti omufubuka ono aweebwa obuyambi okusinziira ku ekyo kyayagala si nkola eri ya kikungo nti mwenna bawe enkoko omufubuka kyasinga okwagala n'okutegeera oba kyaludde akola ekyo kye kimuweebwa okusobola okwongera okugenda mu maaso tulina abafubuka basatu okuva mu luka gw'ekigungu ate abafubuka abalala babiri okuva mu luka guno ogw'ekiwafu toto yaabwe bali bataano omufubuka omulenzi omu ate n'abawala bali bana So tusuubira nti kits nezibaweereddwa zigenda kukyusa ku bulamu bwabwe kubanga balina changed mindset egenda okubayamba Okuddayo mu ssaza Buddu abatuuze ku mwalo gw'e Kamunga mu Lwera mu district y'e Kalungu basattira olw'akabuyonjo ez'omukitundu kino okujjula nga kaakano tebalina we bagenda era nga kaakano bali mu kutya nti endwadde zoolekedde okubalumba Sema andarona dinyini ntebewe chitundu chinecheka munga Ategeze zanti kabuyonji emuyo kaje bali na kulukalu chitundu Jechikoze saa yebi nye munge saa wayo negenda kugwamu Atenge ndaleziri kumwalo za julada Elanti abatuza abamu katiba genda munyanja Echintu cha agambie nti avulabe elie ovulamu Sema andarona di agambie nti bageze za kukuyola kabuyonjo zino Na enti omuli muguno kwa beye evita gambika Ngabulirutu baba jake mituwala 25 Ensimbi za agambie nti bote bazina na saba government ne district ye Kalungu okubaya ambako kukizibu kino watu gamba okulabika nga tu gamba abantu beyonje tubenga tetuma nsampita mbi ne kati kyasuse toilet za jula toilet jiyo la sente nyingi toilet tuina ntono ku lugudo wantu ina toilet yemu ate onaye yegenda kugwa ne tusaba district amu ne council na buli gwe kikwatako batuyambe batuongere toilet endala no tukwatirangako na damu byokuyola n'ebintu ebirala bingi naye tuli bubi tusuubira okufuna endwadde ez'enjawulo kuba abantu bange basinga kati bagenda mu nyanja mu mugga gwa Yoludani bagenda bugenzi ne beyambayo olw'okuba nti batya mukabuyonje ebejjudde neno egenda okwabika Na Nyanzi Irene Mwebe kansala akiikirira Town Council y'eruka ya ku district ye Kalungu ategeezezza nti ekizibu kya kabuyonjo kikosezza nnyo abatuuze kyokka nti district eteekateeka okuyambako abavubi ku kizibu kino tinaye abatuuze beetaaga okubangulwa ku nkozesa kubanga ate baateekayo ez'amazzi abatuuze ne bazisuulamu ebiveera Mkitufu ekamu nga baina ekizibu kya toilet dala wano ku lugudo wansawo baina zivote baina ako dala toilet naye waguru eri ku mwalo tuze tuteekayo toilet naye kirabika ekika kya toilet kiteekebwayo disitulikiti zeeteekayo kirabika nga kyo ekyandisaanye okubeera ekamu nga kubanga tubawa tawizi nezamazzi ez'okufurashinga naye ne ziba nga ziba tawaanya batusuulamu gapampa basuulamu agaveera kale toyina ezibikira nebijjula eno waggulu n'obuyonjo ne bufuuka obuzibu ennyo so tulina okunoonya disitulikiti ng'ekola DOQ enoonye ekika kitoilet ekamu nga erina okugendayo kubanga ezo zo ziremeddwa kubanga gw'obungi ezirimu Okuddayo mu ssaza Busire yaliko mmeeya w'ekibuga Ntebe Steven Kabuye akuutidde bannabitone naddala abayimba ennyimba ez'eddiini okunyweza omulamwa ogw'essuubi mu bantu omukadde Steven Kabuye yasinzidde ku Penial Beach mu kibuga Ntebe abayimbi aba Golden Gate Choir nga bakunganidde okwebaza Katonda abakuumidde mu buweereza nga kwaye eno kaakano egenda kweza emyaka 50 Mayor Steven Kabuye yategeezezza nti bwe wabaawo ekiseera ensi kyeyali yeetaaza obubaka obw'essuubi kye kino kyennyini ng'abantu ab'omulembe guno beetaagira ddala okuwulira eddoboozi lya Katonda mu nnaku zino ez'oluvannyuma tumanyi nti mu biseera ebifaana bwe biti ennyimba entukuvu ziwoomesa ennaku abantu nga beeraliikirira nga beebuuza ki ekiddako nga tebamanyi kyakkola naye bafunye omukisa kubanga waliwo
enyembe ntukuvu ezoweza umutima ate zilete subi Golden Gate kwaya tujebaza olw'omulimu gwekoze yekoze abavubuka okutwala ekigambo kya Mukama maaso n'okulyowa emyoyo gy'abantu bonna si wanoka mu Uganda naye ne mu nsi endala wabula tetuyinza kwerabira nti Golden Gate yeno okubeerawo waliwo abagitandika Golden Gate Choir yatandikibwa mu myaka gya 1970 omusajja ngwanguli kati omugenzi Robert Munyagwa era omwaka ogujja egenda kujaguza emyaka 50 bannaffe amawulire agavudde mbitundu bya Buganda bwegatyo bwegagenze tuddingana kusawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya basa